neguanga Uganda tukoze nnyo ku bya planning bingi bikoleddwa plans nnyingi era bw'otuuka mu KCCA ja kusanga plan eri waliwo nnyingi Kampala Multimodal Transport Plan, Kampala Education Master Plan, Kampala Physical Plan, Kampala Drainage Master Plan, Street Lighting Master Plan, nendala plan nyingi. Na ye teziteke bwamu nsimbi ziteka mu nkola. Kati ye concern eriwo nti kweno structure plan okuva lwe twatandika pola processes 2011 government tetekanga mu ssente. Za kuteka mu nkola plan twafuna ba consultants okuva South Africa ne Israel byetuze twogera kencha neguru ne batukolera a reporter eya 2012 volume nene jembala zekao chi volume kinene bwechiti cha 2012 chichino nga mugira ba structure plan nene ya 2012 nene bweti volume ba consultants bano bali bakuguba kafuru rom consults bafu de South Africa na Israel ne batukolera chivoli muchino pages zisu kama bitano ne batulaga butyabwe tulina okudeveloping Kampala nga Lake Front City ne batulaga zibaita 10 commandments zisino goberera ne batulaga butunakozesa obusozi bwa febu no bulungi ne bagamba Kampala yina the best natural environment na the worst built environment ne batugamba tulina okulabanga tubichuse ebyo byonna batulaga butyabwe tulinza okuzimba Kampala afuuke ekibuga ekyeyagaza ne batugamba kati ripoti yeno ekisigadde kujifunamu plan eri implementable je tusobola okuteeka mu nkola ne tutandika ku lugendo olwo olw'okola plan government netandika tewali sente directorate ya physical planning etegeka bino byonna etekeddwa okukola bino byonna terina sente in fact tebagiteeka mu sente yemu ku departments zebagamba nti izo tewali sente zigenda kola kwecho tewali sente za kola kwecho katatu kane tugamba kale bwoga tewali ekisobola kola plan emwe ya Kampala kusinzira ku report yene ya 2012 nifugamba wachi kale Kampala tujitememu obufififi tutandike jidevelopinga mitendera tutandike tugamba to develop tufuna yo ka plan ake kololo twakola precincts abiri mutano ne tugamba kaka tufune bu plan obo obo bipapajo tufuna yo ka plan ake kololo akplana ake nakasero kaplane akambwandegeya ne mulago twafuna ezo precincts nya then in oluva nyuma tufuna omulengo omulala tujje tugukoleko n'omulala pakolo tunambala yo Kampala yonna olwebula lyensimbi nene zino precincts nya ze twasoka ko bobu papa jobuna nga nawe era sente tewali kati mbufunze report yeno netatekebwa mu nkola okuva 2012 we yatuweebwa mu September tutubagidde nayo eri mu sheriffs tewali nsimbi kujiteeka mu nkola efuuke plan enzijuvu e transforming Kampala kaka tubadde tuliawo abajapani ne bajja jayika ne baleeta HPR ne baleeta ba consultants abapya kati nabo bafulumiza a reporter endala yino ki volume mu kirabo bunene bwacho chichino obunene bwacho mpya kati ate je tugenzemu eri kati tujitadde mabiganga tete tukiride tujitadde mu nkola kati kwe kutyo kwange kwendaze nti government ne kino kyennyini egenda chikwa atakuteeka mu drawer kibereyo nga kigadalinga dust tekigenda kuteekebwa mu nkola nyino okutya kuno nti teyateeka yo nsimbi mu kuteekateeka mukutuukiriza kiri aba Japan amina aba Israeli daba South Africa kyebatuwa sika kasanti kino kyaba Japan NH teka mu sent kubanga kiri kyali kya Kampala yokka kati no kya Kampala ne metropolitan area bwebanga walemu okulwa sent okuplaningira Kampala ka nucleus kaka tugenze ne metropolitan area nti kino kigatta mukono kigatta mpiji kigatta ne wakiso ngate ne ya Kampala yokka plani ekya tulemye kakati awe tuli era nzo mulanga gwenkuba kubanga Uganda yafuka yakuba mulanga nti government etuyambe yetuli anyway government eteke doctor kasente mu kino okutya kwange kuli nti government
tegenda ziteka yo na ye buvunanye zibwera fetu agala kuteka government kuninga nti kumulundi guno kine kiteke mu ensimbi kinereme kuchiteka wali nacho tuteke wali ah ensimbi za ba Japan zifire wali ezikoze kino kifuke nacho kitabo kya kuteka mu drawer moyecho ngamaliriza eranga njaka engambalaga okutya kwange wekuli nti tuina project yenu ya Greater Kampala Metropolitan Area eno project government no project yenu elimu million dola lukaga mu 10 ya kukola ku ebintu bisatu World Bank bya study nze ngeze male ejetu wa sente nyingi mu Kidipu Kampala Institution and Infrastructure Development Project nga yangudo ne miala ninga tuwaba unyo chichuka kati government I mean World Bank ya study nze mbera ya Kampala na Metropolitan Area ne gamba kakati twagala tubawe sente mukole ku bintu bisatu ze three pillars ekintu kyengudo ezikonnectinga Kampala ne Metropolitan Area wakiso mukono ne mpiji engudo ezo tuzikole okuyizinga traffic okulaba nti ku Masaka Road okulaba Jinja Road Bohima Road Bombo Road nti engudo ezo zigazizi bwetu gazize ne tukole ne engudo ezo na okulaba nti traffic atambula bulungi eyo pira namba emu erengudo ne tuza identifyinga zino weziri pira namba 2 World Bank ne gamba tukole kuje baita urban resilience and environment nti ekibuga okukola ku mbeera eyemyala okuba nti ekibuga kituubagidde mu katuubagiro ak'okubanga amataba gakitwala kibbira buli enkuba buli lwetonnya kibeera mu mataba World Bank neewaayo sente eyo pire eyokubiri pire eyokusatu negamba abana unemployment ya amaanyi abatalina abavubuka abatalina mirimu n'abakyala ba single mothers bangi netekayo sente ku job creation okuteeka tulabe tukuliyetinga jobs era ffene tugamba nti kale tuzimba obutale obutale mwe buli buno bwe tugenda okuzimba usafi bugaba kamocha n'obulala we buli wano bwe twa identifyings naye bwe twatuuse n'engudo mweziri kupira esooka naye kupira eyokubiri ne twa identifying emyala ne tugamba tumalirize Rubigi kuba kubulako 900 kilometers n'okumuddira mu ddala bulungi tuteke mu n'ogwe Nalukolongo guliko kilometers 10 ogwe Nalukolongo nagwo gukolebweko then tukole ne ku Kaliddubi ogwiwa mu Liva Mayanja ogwa Ulamachindi ne Wakiso guliko kilometers 9 ne tugamba ekyo tujja kuba tuyambyeko mu kulwanyisa amataba mu Kampala n'emirirano mbamenyedde mwabadde kamera ziraga kubata bata wali amazzi ago bwe gava ogayina okuyiwa mu Kaliddubi Kaliddubi takolebwanga kakati nga tulina okukola Kaliddubi ayiwe mu Liva Mayanja amazzi ago gagende eyo area yeyo yonna ebenge weddemu amataba ago gemula bannamasuba ku Entebbe Road nga bwe twagamba tukole Rubigi eno Kalerwe nga bwe mulaba Kalerwe bwayise namungona amataba gagweye eyo nga tukoze Rubigi ne Nakamiro then tukole Nalukolongo ajenga na yayu wa bulungi kuleke Victoria area zo munde bawo na tete ruddawa amataba gagweyo so obukendezeza ku mataba mu kibuga Kampala eche naku World Bank bwe yamaze okuwaayo sente zokole emyala yo World Bank tesasulira bali ku mabbali ga myala ne gamant temujjawo abantu ku mbali y'emyala ejo okujjako nga basasuddwa kakati obuzibu we buli government ya Uganda yino kuwaayo sente ezisasula abantu abali ku myala tusobola okuzimba emyala egyo government ya gambye teyina sente kati World Bank mission yekomawo mu August okulaba ekiri final twasaze watch dala tuli ready okuwaayo sente ezisasula abantu abali ku mabbali g'emyala tusobola gikola oba nedda zo sente erabe ekyo zikozesaamu ekirala government kiyasaze okuyita mu nema kugenda kuba abantu kubajjawo kifuba ekitajja kukola so tubagamba nti batekeyo sente ezigenda okuzimba emyala ezisasula abantu abali ku mabbali ku myala tusobola gizimba mu sente za World Bank kakati kwe kutya kwangu kenyina nti government yagambye teyina sente za kusasula abantu bali ku mabbali ga myala nga World Bank yawaddeyo da sente ezokukola emyala egyo eyo government enefuna sente ezigenda okuteeka mu nkola ki volume kino nga bwe mukiraba kipulaani ekyo nakino nga bwe mukiraba ekya Kampala Mukono Mpiji ne Wakiso nti egenda kuteeka yokwekulya kwandu kwendaze
era kwe kutya kwange kwe nyina nti kino kigenda kufa kigenda tulina okukiteeka mu nkola naye nyina okutya nti kino gavumenti eyinza obutateekayo ssente naye twagala okugiteeka ku nninga beveemu ku mulundi guno kino kireme kubeera nga tukiteeka buteesi mu drowa kubeerayo nga kigadhalinga nfuufu ku mulundi guno tuwe ssuubi bannayuganda nti ekibuga kyabwe kigenda kukyusibwa kyusibwa bateekeyo ensimbi okulaba nga tusobola okuteeka pulaani eno mu nkola tukooye tukooye ne sekukoowa nga bwe tukola pulaani ng'abantu bwe batubuuza ku ground nga tetubiraba mwe mubeera eyo mu mahoteri ne mutuula ne munywa kyayi ne mulya akase ne mulya kino ne mulya kiri ebintu kitunuulire gu volume guno guteekebwe mu nkola kyetulwanako kaaga mu kumi naye mu kusooka feeza eno esooka nga tulina okukozesaako zino so kati feeza kyetwabadde tugamba nti mu zino ze tusoose okukozesaako miliyoni biliyoni bitaano mu asatu at least zino miliyoni kumi na nnya eza US dollars ebiliyoni ataano mu bbiri zigende ku myala Kaliddubi ne Nalukolongo naye muno mu miliyoni dola ekkumi n'ennya zino za kuzimba buzimbi myala zino World Bank ziyawaddeyo kati bo balinga balina okuteekawo ssente ez'okusasula abantu bali ku mabbali g'emyala ekitaakolebwa wali ensonga wali ekinyusiwa bintu bisatu kola ku ngu za ssente gundi ssente World Bank yo yatuwadde looni ezisinga obungi naye kuliko miliyoni dola ana mu munaana ze baatuwadde nga grant ana mu munaana ezisigadde zonna za looni kakati ebuzibu era webuli bwebuno byosoogedde wano okuswaza ministry ya Kampala kamukibulire kino ku grant ya miliyoni ana mu munaana bano baatuteko kumi na munaana kumi na munaana miliyoni dola zaagenze mu ministry ya Kampala ate etalina byegenda kukola kati ne bagamba municipalities zigabane ezisigaddewo miliyoni dola amakumi asatu nti batandika okutwala KCCF neko miliyoni dola satu Kira municipality satu Nansana municipality satu kati zino zigabaniddwa municipalities zino miliyoni dola asatu agasigadde okweyo grant eya miliyoni dola ana mu munaana ekkumi n'omunaana zaagenze ministry ya Kampala zino municipalities ne Kampala ne bagamba buli emu etwale miliyoni dola satu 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 miliyoni dola satu nga ministry ya Kampala ku Kampala nga ministry ya Kampala yetute miliyoni dola kumi na munaana nga ate teyina kyegenda kukola na kimu bweki buba buli azaamaanyi njagala kukubira nti kintu kyenkiiko okuba nga tezikola kyabulabe kubanga amaanyi gaffe nga bakulembeze gali mu nkiiko ezonzeaaaaogenda maaso nalaba mu kisanja kyange ekyasooka kasakoni g'enkiiko era ekyavaamu okuba nti irelevansi ya political leadership yagenda ekendeera yabakazi tebatema mukikola leka kubanga baagala funafu ya kanso amaanyi gabakansala gali mu kanso bonafu ya kanso oba otema mukikola ate bannaffe abatekini n'abali mu gavumenti ekyo kyebaagala kubanga balaba kanso erimu opposition era baliyagadde nnyo kanso eyetemyetemyemu baliyagadde nnyo kanso eyire kutuuma bwaba central government bakolereku executive orders nomiyoni kakuta museveni aweyeze kuweereza orders ndagidde aba batembeeyi bagobere agambe ndagidde obutale mukolebwe mutunguwe bano ne bano abasuubizi babuveemu abuwadde ye baayagala be baba babukayo ndagidde kubya kino mukolebwe mutulebwe so omwami yo bikakuta musege ajja kulaninga ekibuga kino ng'atuuliye mu state house naayisa ebiragiro bateekeko babiteeke mu nkola nga amaanyi g'abantu n'obuyinza bwabwe obuliweyokerwa obuli mu bakansala n'abakulembeze abalungi obuli exercised mu kanso nga busaanyiziddwawo so mulanga gibadde masaba bisekusaba baganda bange banyinaza mubeere beegendereza
yes, what you know, Thank you.